Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awezezza emyaka 31 ng'atudde ku Namulondo ye ogenda kubanga obifuna mu maaso awo. David Lutalo byatabuse dda. Bobi Wine naye mwina mu maaso awo. Azawi naye awera enkolokooto si mweteefuteefu ate okuleka kye yatandise. Prima Kadashi bannange naye ate era abizzemu bya Shakira. Mugamba mutya mwasiibye mutya bantu bange. Saalake gyamuwunyidde ddira nga bwenjogeera atemeza mabega wa mitayimbwa bambi mbasaba video no mujimpere like era nesaba gwe wenna atanaba ku subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell lemesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu lisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano BF Suma Abo Research Clinic banono nga bajjanjabisa ddagala lya butonde ate nga bajjanjaba obulwadde bonna gwe bwomanyi ate eky'omukisa omulungi bakola ne delivery munsi yonna gy'obeera oli musomo nange bakubireko ate weefunire ebisinga otoddeyo n'olwalwala ebirwadde ebitategeerekeka. Munange sigenda kuluyisa era nga nkutandise ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda onono olwaleero ng'awezezza emyaka 31 munnange ng'atudde ku Namulondo ye ng'alamula ate Obuganda era okusaba okw'amaanyi kubadde awo e Namirembe era nga wamma abantu bangi beetabyemu okubadde ne Honorable Mathias Mpuuga Joel Ssenyonyi n'abantu abalala era nga ye munnange Omulangira Ssemakookiro ne Jjuujo ate nabo balabiseeko we bati wamma nga beetabye mu kusabira Kabaka wamma ate n'okumwebaza olw'obulamu bwamuwadde gwe emyaka 31 ng'otudde ku Namulondo ng'ofuga abantu nabyo bannange si byangu kubanga birimu obusozi n'obuserengito kale wamma geegali mu sayidi ezeeyo bwenkongerayo ne David Lutalo ono munnange yavuddeyo n'addamu Azawi yavuddeyo n'agamba nti ayagala abayimbi nabo baveeyo boogere ku eno ensonga eriwo egenda mu maaso kati munnange ye David Lutalo agambye gwe kyakatontegeera tondabanga agambye ebyo ebintu by'ogamba ye yabiyimba dda nti kuba ye mugezi alengeera wala era mbu woogenda n'okebera mu nnyimba za David Lutalo eno embeera yonna eriwo ssaawa zino ye yali ate yagiyimbako dda mbu kati omuntu yayimba ebintu bino edda ate woomugamba nti aveeyo yeekalakaase nti wamma abeera akulabanga ate atategeera kyovula music yafa nezi mbiyimba ensi yaffe si bwetu. Listen to that. Lwaki ngamba leero nga nina olw'emabega lw'otannawuliriza. Listen to it then after you comment. Kugamba ze matter of fact olimbo oluyimba lwali badde ne anthem y'essaaza exactly nabikugamba dda from day one era oyagala nnyimba nze kati nga nze ali ku business siyimba kintu nenkiddamu tekijja kukolera kyatundibwa dda kyagenda dda weddayo obo kikola exactly nakiyimba dda sigenda kundamu kapapaala leero namuyimba dda sigenda kundamu nti ababo batusosera emirimu gifunwa banusu mpozi ne mwana wa gundi nabiyimba dda byaggwa nyimbye ensi yaffe si bwetyo nyimbye nti waje tugenda then ero yagala nziremu the same song. Era omusajja yabadde antwalako exawo mugamba genda bulungi mu tweet zange oba nnyinza okukolera retweet nze ekiba mu society nkyogera naye ate sijja kudda ku street kutandika kwekalakaasa kyekimu ekyo kyennyini kiddemu my way I sit and put my views out. Nnyimba ekintu kyempulidde nga nkiwulira kyekivaamu oluyimba olulungi naye abayimbi bw'obuukira obubuukiza ekintu nga tokyetegekedde kivaamu oluyimba olubi kati then mu profile yo ne mutandika okubaamu embi ebituli olina okuyimba ekintu ng'okiwadde obudde naye kakati leero kulwokuba mulimu gundi ya politics bwe siyimba ku kintu ekyo at that particular time ogamba gundi akoze bw'ati ate ng'abayimbi bonna gye buva ne gye bulaga ne sitaani yagobwa mu ggulu lwa ego ebeerawo eyo tojja gimujjako ebeerawo bw'omuwuganira bw'omuvuma bw'omukola bw'oti ng'afunamu ka ego si bayimbi bokka ba stars ba stars yes exactly abantu bw'aba tategedde munnyonnyole make him understand make them understand bw'otamu making understand kabeere nga sister n'omukola bw'oti olaba abaana baddanga mu bakitaabwe gwe kyanagwa olimu omubokoledde mu kaseera kotalina mukola ki
David Lutalo bw'atyo ye akakasizza agambye nedda omuyimbi si buli kintu kyonna nti ate oyina okukibuukira kyokka ate ye Azawi muyina mu maaso wano nga naye agamba si mweteefuteefu ate okulekera ekyo kye yatandise kale katulaba akatambi ate tusobole wamma okweyongerayo n'agaali wa politics. I can't say much, but I know Bobby alina akayimba ke yayimba n'agamba ate weewuunya yasingira ddala okuba obubi yasinga n'okujerega kati nze yolayi mala vumanyi kyesone just bazikozesa ekibalino ebituufu let them use that money for the right thing, for the good cause, then awo tekijja tusala n'emikisa gy'ensi gigenda kudda ku saidi yaffe manyi zomanyiza ensi ngiyita Katonda general ensi nga yo kubanga ensi kyogisaba kyekuwa so kati ye Katonda so bw'ogisigamu n'obukyayi oba n'embeera ey'obukumpanya naawe kyo gyofuna at some point in time. Mwegendereza abayimbi abamaze emyaka 10 nga temwembulesinga digital world. Lutalo olaba ndowooza ebizibu by'olimu kati abantu abakufollowinga batono nnyo ne kuba Ichuli Ichuli nga nina bafollowa kyapa ku buli continent shaka mu ocean sidiringa na siringanyi mu kidiba ensiringanyi mu kidiba. Ensonga za David Lutalo byewamma tebinnaba kugwera nga maaso awo ninawo obutambi obuwererako ddala naye David Lutalo abagambye ebintu bye mwogerako ssaawa zino mbu yali yabiyimbako dda singa ogenda ate n'okebera mu nnyimba ze enkadde kale bwe tuli mu sayidi ezeeyo bwe nkongerayo ne Nakawere ne Sekawere munnange mukyala Bindeeba n'Ebindeeba ate nabo baakomyewo mu full swing bannange naye bajaji ba kuno ba social inroads bo tebeewummuza batandise dda okusala omugamu ye bannange naye atukomeddewo obubinyo twali twamuwonako naye maama ati yamaze n'akomawo naye kati omuntu okwekwasa ebifaananyi ng'alina ebbaawe n'omwana we ddala mu abantu kiba kibalumira luddawo wamma rape weekolere byonna by'oyagala kasita olina omuhazibandi. Bwe tweyongerayo ne Gravity omutujju era ono nga ye yamaze dda okuwanika konsati ye era ng'egenda kubeera awo ku cricket over naye leero yakozemu ekyenjawulo abadde yatumanyiriza ku mutwalo naye leero yabigaanidde ddala yatadde ate ku mitwalo 2 ate nga bulijjo kibadde kibeera kya mutwalo yagambye olaba nnyaanyo oba mukene byebyongezebwa ebbeeyi nembw ate leero ye omuntu kale ate ng'ateekamu mbwakasente kangi nnyo nnyini ddala munnange bwe tweyongerayo ne Saalake ono olunaku lw'ejjo poliisi yamusanze wuwe mu maka ge w'abadde asula munnange ate n'emuyoola naye enjoola gye yamuyoddemu bannange nga byo bitiisiza ddala nga kino kikuyigiriza kigo wenna ali eyo oba yalabye akatambi ka Saalake enjoola gye bamuyoddemu bannange tuyige okukozesa obulungi social media w'ogikozesa obulungi naawe kennyini nnyini omuntu oganyulwamu naye ate w'ogikozesa obubi ng'ovuma abantu ojerega abantu obazaalawa munnange ate obeera weezaalidde mitawana myerere era nga wenjogerera Saalake nabuno obudde tetunnaba kumanya wa gye baamututte kale we tuli munnange Farida Nakaziwe ennaku zino bajjaaji bo ba social inroads baasooka ne bamwagala wamma ne bamubiibita ng'okwogera ku Farida Nakaziwe lubeera lutalo lw'amaanyi nnyo naye ensaagi zino balina ensabula gye baamusabulamu ate yagenda ne yeeyogezaawo ebintu bajjaaji ensangi zino kye bamukola kyo ndowooza enkoko ate ekikola bwana bwayo era nga Happy Power yavaayo n'agamba nedda temunenya Farida Nakaziwe jjukira yali yamanyiira okukola naye ate kati ebyokukola yabivaako amanyi kyakulabirira bulabirizi baana be naye maama naba ate yabazeemu bbomu nga w'ogirabawo kale we tuli we tweyongerayo ne Prima Kadashi ono n'omunnange abaddeko ku interview yemu ne bamubuuza naye ng'ennaku zino osabula banno si bayimbi si baani ogamba ngo tolina sayidi buli omu omusabula n'agamba
mbu okuvayo n'ayogera yabeera alabye ng'ekintu wamma mbu tekivuddeyo bulungi naye n'asalawo akyogereko ate n'agamba ensowera ekwagala yeekugwa ku bbwamba kati n'ebino bye yavaayo n'ayogera ku Shakira mbu ekyamazima kiri nti olwo si luyimba akyuseemu mu nnyimba ne bamugamba munnange awo omwami w'ogyo Steady yazadde omwana omulenzi muhindu maama n'asanyuka n'agamba nga kirungi ekyo ate abaana bange bafunye munnange omuko n'abagaba kale ensonga za David Lutalo zo tezinnaba kugwa yadde n'akatono era nga maaso wano nina Umaru Kiseka nga kyamukoze mugenda kubanga namwate mukyerabirako jjukira Umaru Kiseka ne David Lutalo balinamu obutalimaamu kambugu mbufunze tebakwatagana bulungi naye kyamukoze kikahinze muzikirize mbasiibulire wano temwerabira BF Suma Herbal Research Clinic bonna bagamba bajjanjabisa ddagala lya butonde ate nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli mu munnange beeyune oleme kufuna ate birwadde ebitakwatagana nga aba BF Suma weebali butereevu katolekera ate Umaru Kiseka kiki kyagamba David Lutalo bannange simanyi na kumanya naye nga bina mubyogera ye yalayidi egambye tagenda kwekalakaasa obwongo tabulina obwongo bwembwa alowooleza wala nnyo kuba byonna bimwogerako David Lutalo twakwagalanga luli naye kasita twakitegeera nti entegeerayo ya kibanja mpola netukwesonyiwa twategeera nti kasajja gwoyina effutwa kati olaba azawi ya trendinga ojja oyagala mbu obikaazawi mbu tukuvume biki ekinyambye abaana bakwesonyi abaana tebakuwadde wadde obudde fe obudde tulina bwazawi toyingirira azawi waffe weesonyiwa azawi fe mu bayimbi kati tumanya azawi osegedde twakuzira abaana bakunziririra wakolaakolanga ebivvulu kati tokyabizungiramu genda okole ku kivvulu eky'abantu be basomba obusombi okiwulire luli eri wakikolanga nga bakuwagira kati n'okubikola obitya kolayo ekivvulu naawe osombe ku bantu nga mukulu waffe webikola olyoka otegere wekiruma nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis alina ebirwadde ebiri mutawaana bya joints omugongo afunye accident bannange byose byenjawulo kaddio kitegeeza omutima fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebijjafudde oluusi yeerabirayo alina alzheimer's memory loss olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana tulina mu katinga kano bayita prostate relax kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba eyokubiri mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugamba ajja kusa akadagala kafekano tagenda kuddamu kulowooza kwebyo ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyigiriza enkwaso ze nokuzikyawo bannange tuna expowerman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyigiriza enkwaso ze afuna premature ejaculation bwaba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias